Akatabagano katta omutezi n'omwoki, ate mbatabadde omunafu atabala omulima. Oba obadde onoonya nkulembe, oba obadde onoonya nkwede, oba obadde onoonya mpaala, naawe anoonya ensinga, nkugamba noonya empiso, bifumitire empiso mu kiryo, kubanga Musisi Bosa Geoffrey Munnabusiro kange yamuvule nantagwira kiya kimu kiwowoolo munyogovu atalina mazzi talya saava omwana owabambejja ntabyenga maaso okubeera nga nojjula ebigambo okufaananako mutembyanju alojjola obugolima mu lubango, kubanga luno olulimi lwe lundeeta nga njegayegana okufaananako omuli w'omukyalo ate batebe ekiyamba mu mizi. Naye nga oli ku BMTV Africa era kwoyigira bino wano mu ggwanga erye South Africa. Osobola okugenda n'osubscribinga ku YouTube channel yaffe BMTV Africa, nobeera nga oyiga olulimi Oluganda olw'abazzukulu ba Nnambi, Oluganda olukadde bukuku, n'ebintu byaffe ebirala binyuvu bye tukuteekeretekedde. Puroguramu zaffe ensengeka obulungi ennyo, wamma ggwe n'oya nga weenuguuna, anti omanyi ekinogezi ekibeera mu ttimpa kye kikuumye omukulu engalo. Ate naalwa nabagamba okuwangalira mu bigambo ensejjere egula omuddu, era ng'olwaleero nkomyewo n'ekitundu ku lulagala. Mujjukire ku mulundi guli ogwasembayo twayogera ku lulagala olw'ekitooke, naye waliwo obwasigala bukunukidde ng'emmindi enkwatire ku ngalabi, obwo bwe bundeese akalaako, era ddala tungatunga wamma ggwe nga emiwalume ejajja ne kale. Kale nnawandagala, kantandikire ku nnawandagala. Kano ke kalagala akasembayo ku kitooke oba ku ŋŋoye ettooke ng'evaayo, era ko kakalira ku kitooke, ku ttooke kwennyini. Akalagala ako tukayita nnawandagala, kalina erinnya eddala, tukayita engozi y'ekitooke. Ako nno munnange kyamuzizo okukalekawo namasambala ng'oyungiza ettooke, obeera olina akalagala ako okukateeka kukko nga oba oliawo mu bisanja oba n'okafugika ku kitetembe, ku kikolo kwennyini nnyini, kubanga bw'otakikola olusuku munnange lufa lufa, tukuyita kukanduka, lukanduka mangu, olwo emmere neekusenguka. So nga ajja erya nammere teyeganya bagenyi, kati abagenyi ojja kutuuka obyeganye nga naye yali nsobi yo. Akalagala ako okategedde. Olulagala olwo munnange luliko akatundu kano akasemba, omuzungu kayita tip, akasembera ddala eno gye lusemba, tukayita nnimi nnamu, nsomba bigambo, nnamuyomba. Amannya asatu ogategedde, nnimi nnamu, nsomba bigambo ne nnamuyomba, amannya asatu ogategedde ku BMTV Africa, lulimi Luganda, puroguramu emanyiddwa nga ekinogezi ky'olulimi Oluganda. Musisi Bosa Geoffrey nze mbaawo. Kakati waliwo olulagala olukoonoka mu lusuku, ne lukoonoka lwokka ne lugwa mu lusuku. Olulagala olwo baluyita oluyombo. Kiki ekiwanuuzibwa ku lwo olulagala olwo? Munnange kankubuulire, kiwanuuzibwa nti omuzimu guba gutambulidde mu lusuku era nga gululinnyeeko. Kitiisa, kikangabwa, naye nga kituufu. Kiwanuuzibwa, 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 kiwanuuzibwa nti olulagala olwo luba lutambuliddwako omuzimu, era tuluyita oluyombo. Ekiwanirira olulagala, emiko gy'olulagala gwe muziŋŋoonyo, kubanga ku ludda n'oludda egyo giba miko, naye omuziŋŋoonyo gwe gwanirira olulagala. Olulagala olwo kuliko olugero olugamba nti obwannyina omusi Luganda, essanja lyokya olulagala. Obwannyina omusi Luganda, essanja lyokya olulagala. Jjukira nti essanja ku mulundi gumu nazo zaaliko endagala, naye ekiseera kituuka ne zikala. Munnange nno bwe zikala ate zifuuka ssanja. Kati awo nno bw'olabira ate essanja lisobola okwokya olulagala ng'okola oluwombo. Mbadde neerabidde, oluwombo lwe lulagala ate olutoototo lw'obabula okulukola obulungi, okuteekateeka ofumbiremu enva oba nkoko ya mukongo, eyo lwe luwombo. Kati nakusomeseza oluyombo, ate olaba bw'ofunye n'oluwombo. Nze Bosa Geoffrey Munnabusiro, abankuumire ate oyo ayisa amalombe mu ttaka ne gatalumira, ate munnange n'abeera nga naffe atukuuma awatali mukemba gwe tumuwa. Nze Musisi Bosa Geoffrey Munnabusiro, genda ku YouTube osubscribinge BMTV Africa osobola okubeera nga oyiga ekinogezi ky'olulimi Oluganda nga bwe kitambula ne puroguramu zaffe endala nnyingi nnyo. Awangaale Ssaabasajja Kabaka.